Weewaawo, omanya ddi amakulu g'ebirooto? Omanya ddi ekirooto kye ndoose tekitegeeza kino? Omanya ddi nti bwe ndoota ssente mba siroose ssente? Omanya ddi nti bwe ndoota bbi ategeeza kino? Omanya ddi amakulu g'ekyo ky'oloose? Era olulimi lwa lubaale kye ki? Kituufu abalya mmere tukwatagana n'enjogera ya lubaale? Lulimi ki lubaale lwakozesa, era lubaale yeeyambisanga ki okuwandiika? Buzibu ki obwali mu kusoma ebigambo bya lubaale omubereberye, era lwaki olwaleero tuwandiika bwe tuti nga bwe tuwandiika? Kakati edda emirembe giri, amaanyi agaaliwo abaatusooka baawandiikanga ku mayinja, ate empandiika yaabwe baawandiikanga ebigambo nga bw'olaba oba nga bw'onolaba Oluchina, ebintu eby'okukoloboza obukoloboza. Wabula abantu olw'okuba nga tebaatwenkanyankanya magezi na mwaliriro okutudde zimalayika, amagezi agaffe baagassa wansi obutasobola kwenkanankana na bakulu. Era ensonga eno n'egendera ddala mu maaso okutuusa olwaleero, nti tetusobola kumanya biri mu butalabika kubimalayo, era tetusobola kulowoozanga byo, era tetusobola kuwandiikanga byo. Wabula ffe twagondezebwa ne tuweebwa omwaliriro ogwaffe gwe tulina okutegeerera. Akola ennyo y'asobola okutegeera ebyo eby'omunda. Olwaleero bwe bakuwa obubaka, babukuwa bwesulise. Olina kufuna abutegeera n'abukunnyonnyola. Ne bw'oloota ekintu ky'otegeera bw'oti, oyinza okugenda n'okikola n'ogwa mu kateebe. Nti buli kirooto ky'oloota ne bw'ozukuka ng'okitegedde, ebiseera ebisinga obungi bw'okibamirako oyinza okugwa mu kannya. Oyinza okuloota nga muganda waakusimbira eddagala ku nnyumba, n'ogenda n'omubamirako ne mulwana naye nga tannaba kulinnyawo. Oyinza okuloota ssengaawo ng'asimba eddagala ku malaalo naye nga mubuliwo bw'ogenda n'omutuuza n'omubuuza nga tagalinnyangako. Kyokka nga waloose ekintu nga kyogera bwe kityo. Ebirooto bya lubaale biba byesulise. Ebirooto bya lubaale batambulira bitambuliro kubimanya, temwevuunuliranga obubaka. Okitegedde? Empandiika yaffe mu kitabo esimba ennyukuta n'ezitereeza. Empandiika ya lubaale, ennyukuta ya lubaale ekolobozebwa bukolobozebwa, era tusobola kugisoma. Wabula oyo ategedde n'akola n'atuukiriza ekitundutundu ky'olubereberye asobola okutaputa lubaale by'aba ategeeza. Kakati omusajja ono wa ng'onge, omusajja ono yafunye obubaka, musajja gwe ow'eŋŋonge Kivumbi ogambye nti wafunye obubaka nga entebe ya Ronald Muwenda Mutebi Kabaka owookubiri gy'atuulamu mu kirooto wabadde olaba ng'etuddemu omulangira wa Lugembe atudde katereke ewaaba mweyana. Nkiddamu, ogambye nti wafunye ekirooto nga olaba entebe ya Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka ng'etuddemu omulangira Mawanda atudde katereke. Ekirooto ekyo kitegeeza ki? Gwe mu lunyiriri mw'otudde oba ekika mw'ova eky'abeŋŋonge, ekirooto kino kitudde mu bwamisambwa? Ekirooto kino kitudde mu lubaale mwennyini munda akubanja? Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka oloota empewo ya Walumbe, empewo ya Kabaka Bulamu. Kabaka Mutebi kye kisiikirize kya Walumbe, era bakabaka edda oluguudo lw'emitiyana tebaaluyitangako nga batunula, baababikkangako essuuka nga bagenda emitiyana. Kabaka agenda okulambula ku ssaza lye eri eyo oba Musingo, oba ng'asiimye okulabikako eri ab'essaza lyeyo. Oluguudo lw'emitiyana baalumuyisanko nga bamubisa essuuka, kyesimanyi oba kati kikyaliwo, olw'ensonga nti Kabaka talaba Kabaka munne mu kamwa oba mulundi gwakubiri. Empewo ya Bulamu mu buwangwa n'ennono, Kabaka Mutebi oba Kabaka yenna abeera atudde mu Buganda oba mu Bwakabaka obulala,
yaba alabikira mu kisikirize kyayo. Era y'ensonga lwaki muloota nnyo Mutebi, abantu abasinga obunyi muloota nnyo Kabaka Mutebi ng'akola ki, oluusi ali mu kyambalo kye, oluusi ali mu tisaati, oluusi mu masaati, oluusi waggulu tayambadde, ng'omanya nti mu nnyumba yamwe muyina empewo ya Kabaka bulamu. Okitegedde kakati entebe ya Kabaka Mutebi okuloota nga mutuddemu Omulangira Mawanda ow'e Katereke mu lubiri lw'abamweyana kye ki? Empewo zikuubaka nga zisinziirira muggwe by'onoosobola okuggyamu okutegeera. Empewo tesobola kuwa bubaka direct. Oyina okunoonya okufuna Omulangira Bamweyana, Omulangira Mawanda y'ani? Katereke atuddeyo ng'ani? Katereke akolayo mulimu ki? Okitegedde nti Katereke atambuza mirimu gya Bamweyana. Atuddeyo nga Bamweyana ennyama kwatuula n'alambika abazzukulu. Kati obadde oyina okukimanya nti oyo Bamweyana. Okitegedde wabadde oyina okukimanya nti oyo Bamweyana. Bamweyana akugamba ki? Bamweyana akubanja ki? Kabaka bulamu ababanja mu famire oba mu kika oba mu lunyiriri lw'abajjajja bo mu nyumba ya kitammwe abaana abazaali. Kabaka bulamu ababanja, naye Kabaka bulamu babanja Bamweyana yatudde mu bifo byonna. Kubanga bw'otuula mu ntebe ya walumbi kiba kitegeeza nti oyina kusooka kumanya mukulu oyo, oyina kusooka kumanya Bamweyana. Abengonga ekitundutundu kya Bamweyana simwe mutuume ebiwala eby'eddalu. Abengonga ekitundutundu kya Bamweyana kibambadde nnyo, era abengonga batabuka nnyo emitwe, abasuula nnyo eddalu, era abatagaza nnyo. Era Bamweyana mu kitundutundu kya Bengonge atumibwa nnyo amaanyi g'Obwakabaka okusobola okubatagaza. Bamweyana yakubye omweso. Essaawa eno bw'oba onookola ensonga z'abajjajjabo oyina kusooka kunoonyeza mu kitundutundu kya Bamweyana, kubanga entebe zonna yazituddemu. Okitegedde Bamweyana alina mmoto egamba nti nkubanjanga ne batakuntuma. Ne batakuntuma kye kitundu ky'okkutta. Nkubanjanga kye kitundu ky'ebbanja. Sasula nkuleke, sasula nkusonyiwe. Kale saawa eno ne bw'onoonya ensonga za Kabaka bulamu nga tomaze kunoonyereza ku Bamweyana, ayinza obutakwanukula. Ate mu ntebe mwali. Okitegedde entebe etuddemu Bamweyana. Bamweyana gw'olina okusooka okumanya. Omulangira Mawanda mujje w'omulabira omuzze mu taito mwayitabira mu kiseera kino. Okitegedde obubaka si bukusiki, si bwa munda. Okitegedde obubaka Bamweyana yakubanja. Tegeera Bamweyana akuteera obwerufu, akwanjululiza ensonga, akulage biki by'olina okukola. Akaseera kano yakutte siteringi. Kiringanga bw'onoloota omusajja ng'ali mu biddugavu yenna naye nga waggulu asibye amadureedi. Kiba kitegeeza nti sooka omanye Kabaka bulamu ebitundutundu byonna, Bamweyana ebitundutundu byonna yabiwambye. Kiringa bw'onaloota omusajja ng'ayambadde bya redi naye ng'asibye amadureedi, oluusi akutte n'omusokoto gw'enjaga, ng'omanya nti ekitundutundu ekyo obwakiwanuka bwambaliddwa obwa Bamweyana batambula babiri. Akuwerekera bwa simanyi oba akuwerekerewa bwayita n'akubanja ebintu simanyi oba babiga sikyabijjukira. Okitegedde kiringa bw'onaloota omusajja ayambadde ebiddugavu naye nga munda essaati myufu. Kitundutundu kiba kikulaga nti wammwe Kabaka yakkira mbu akiwanuka. Oba oloosi omuntu ng'ali mbiddugavu naye nga waggulu asibye amadureedi oyo abeera Bamweyana. Nti ensonga za Kabaka bulamu tosobola zituusa nga totegedde Bamweyana. Kakati manya Bamweyana, muwe ebibye. Bamweyana akubanja. Okitegedde Bamweyana muwe ebibye. Genda owe Bamweyana ebibye mu mbuga ze oba mu mbiri ze nga bw'osobola, awate ogenda obike Kabaka bulamu. Gwe mweso ogwo kye kirooto kyo kiwaloose. Bw'ova ku byange ng'ogenda kuwangatto. Okitegedde
wewawu yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.